BSMX Media subscribers, ne mutaŋŋamba mbu emikolo giri eri. Obuzibu bwe tulina ffe ab'olugambo, tebatuyita. Kebeere ka meeting, kebeere ki, invitation zonna tebatuyita ffe ab'olugambo. Mikie Wine nga bamwanjula nga ne mutatugamba muganda wa Bobi Wine. Bobi Wine ng'ali eyo, Barbie Itungo Kyagulanyi ali eyo, bonna baganda ba Bobi Wine bali eyo, ne mutaŋŋamba olunaku olw'eggulo. Nze obwedda ndi eno byakeizi binzunza, ate tuli kumulangira Suuna, tumwegayirira, ate tuli eno, ate tuli eno, kumbe eri emikolo gigenda mu maaso. BSMX Media Kings and Queens, mbanyiigidde ne mutaŋŋamba mbu emikolo gigenda mu maaso. Ngweno weesimye ya subscribinga ku SMX Media, olw'ensonga naawe atanaba kubeera ng'osubscribinga, ensonga gyengenda okuwa okubeera ng'osubscribinga, igwe odda wano ku SMX Media n'otuula, nze ne ŋŋenda nenfeffetta buli wamu gye bibeera ne nsobola okubeera nga mbikuleetera. Yensonga lwaki agamu ate wadde limpiseeko, kubanga lino nabadde nina olikola olunaku olw'eggulo, naye ne mutaŋŋamba ne ndikolamu leero, naye sitategeerako wadde mbu Mikie Wine mbu oba bali mu kubeera nga bamwanjula, naye sitategeerangako mbu pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform aliko omukolo gwaliko, naye sitategeerako mbu Barbie Itungo Kyagulanyi batudde dda ku mukolo omuko Mikie Wine ali mu kubeera ng'ayanjula omukyala. Ii, mweyisa bubi bambi, kubanga nze ngenda nenfeffetta yonna yonna gye mbifeffesse ne mugira, naye sigenda banyiigira kasita neera story ngireese. Ono Mikie Wine wamu ne mukyala we bambi bamaze nno ebbanga ddene, actually bamalidde eddala ebbanga ddene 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 ddene, kubanga omuwala wabeera anyumya agamba kubanga akyasoma oba beekwana Mikie Wine bayakamala ne high school ng'omuwala akyali wa mu senior four oba class ki. Kwegamba baludde bonna bonna bambi okumala ebbanga. Actually story yaabwe teyawukana nnyo na ya Bobi Wine wamu ne Barbie Kyagulanyi, kubanga beefuna bakyali bato. Mikie Wine baatuuka n'okumunoonyaako bamusibe olw'oyo omuwala. Omuwala atuuka n'okulinnyako ekimotoka kuva wawa ng'ajja okubeera ng'alaba Mikie Wine. Bambi nga love eri, bambi basobodde okubeera nga baguma bonna ne babeera bonna ne bayita mu bizibu byonna, ne basobola okubeera nga bakola bonna we batyo ne bazimba ennyumba bonna. Ennyumba yajja wano eno n'eboogeza ebyama, naye Mikie Wine nava n'abagamba, "Bannange, eno ennyumba gye mulaba nzimbye oba amatiribona we gati, sigizimbye lwaleero, sigizimbye guno omwaka oguwedde, sigizimbye emyaka 2 egiwedde, ngizimbidde emyaka egisukka ne mu 10 nga nzimba eno ennyumba, lwakuba nga nzimba mpola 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 paka mwe mutuuse okugiraba nga ewedde. So temukitwala mbu it's a big deal, mbadde nsobodde ogizimba olw'ensonga nze ngizimba mpola mpola." Naye ng'aga amazima, temulaba mbu njagala couple ya Mugume, Canary Mugume wamu ne mukyala we Ferguson, naye ate neno couple nayo njagala, ate nsinga kujagalira nnyo ku TikTok. Nsubira kibagamba dda, bambi beeyisa bulungi nnyo ku TikTok, beeyagala, beeraga love n'ebisigadde. Kati gwe ki ekikulemesa okweraga love ne munno? Ako kabuuzo. Obeeragala updates ozisingako okuva wano ku SMX Media, ogenda kukola kintu kimu, kubeera nga osubscribing wano ku SMX Media, tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. MCSMX, I sign out.